Ho, jjako akawuuwo. Ah, yakola kya busiru, yawubwa etya? Omulamuzi wa kkooti enkulu e Mukono, David Batema, ayimirizza mbagirawo ebiragiro ebyakolebwa kkooti y'emu ku ttaka erikaayanirwa ku kyalo Lukojo Kisowera ekisangibwa mu ggombolola y'e Nama wakati wa Nuru Musoke n'abafamire y'omugenzi Sam Musi Kasozi eribadde libeerako obubinja bw'ebijambiya nga bukulirwa Kalema Rashidi ng'ono wetwogerera ali mu kkomera. Mbandi awo nga bagamba, "Ssebo, bano banyoomye ekiragiro kyo, tunaawoza tutya ng'ebiragiro byo ate biteekebwa mu nkola? Bataddemu ssente, bataddemu amagye." Nze oba oli awo, kooti y'amagye yeewozesa tya? Bazimbira ku mmundu. Konze ebyo tebijja kukola. Omulamuzi Batema asazeewo kkooti okutuula ku ttaka eririko enkaayana oluvannyuma lwa looya wa Nuru Musoke okwekubira enduulu nti waliwo abantu ababadde banyoomoola ebiragiro bya kkooti ebyali biyimiriza okukolerako ekintu kyonna ku ttaka lino, nga batandise n'okutunda wamu n'okusimba ku mudumu gw'emmundu. Waba nga waliwo ebiragiro ebya kkooti, tutambulire ku ebyo biba nga biruŋŋamya, nga bagambe tokuba munno, naawe tokuba munno, mujje mbalamule. Bwe nodda bbali wali n'ofunye ekikonde ng'oguba gukyalamuluka, guba gukyankalana. Atuzze kulaba waliwo yamenya ebiragiro oba nedda. Ye bw'aba yabimenya, kiki ekiddirira? Yali mutuufu, teyali mutuufu? Wabula omulamuzi yakizudde nti ebiragiro ebyayisibwa kkooti y'emu mu mwaka gwa 2018 byakolebwa mu nsobi, kkooti okuwa ebiragiro bibiri eri abantu ab'enjawulo ku musango gwe gumu. Twakola kya busiru, twenenye nga bwe twakedde ku makya ne tusaba ne tugamba, "Kitaffe ali mu ggulu, bla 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 bla, tusonyiwe ebyonoono byaffe nga naffe bwe tukola ki." Tosobola kusonyiwa okujjako nga weenenyeza. Kooti erina okwenenyeza ab'ekitundu kino. Omulamuzi asoose kuwuliriza balooya b'enjuyi zombi, nga looya wa Nuru Musoke ategeeza nga bw'ayagala abamenya ebiragiro bakwatibwe, kyokka balooya ba famire ya Samusi ne basaba okusaba kwe kugobwe era omulamuzi ayise ebiragiro ebirala. Kugamba nti gundi ne gundi ne gundi. My Lord, Musisi Sozi, Nsubuga James, Kinene Baker have been in the practice of selling off portions of this land. Batema yanenyezza nnyo bapulida abali mu musango guno obutalungamya kkooti okutuuka okuyisa ebiragiro bwe biti, era n'asaba abatuuze okusonyiwa kkooti, ng'ono agamba nti kkooti yandibadde esooka okutambuza fayiro ye yasooka okuwaaba, kyagamba nti si kituufu kkooti y'emu okubeera ne fayiro bbiri ku musango, n'asaba abawaabi n'abawaaba okukomya okubuzaabuza kkooti. Chairperson, president, kooti eno erina okwenenyeza kubanga yeresa insecurity mu kitundu kyo. Yekkiriza baloya ne bagisikasika ebitogi nebeeraawo eteyenga nga mutamiivu. Noweena ekiragiro ate nowa neeri ekiragiro. Aa. Omulamuzi Batema agenze mu maaso n'asazaamu ebiragiro bino era n'awa olwanga ennaku z'omwezi 1 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno okuddamu okuwulira omusango okwanaasinziira okuyisa ebiragiro ebipya. Mu busiru obwange ndowooza nja kugjawo ebiragiro ebyo byonna amekonze. Kale mwabifuna mu butuufu, buli omu yagenda wa mulamuzi n'afuna ki, naye okubawumbawumbako zino eno yali nsobi, eno yali nsobi. Katwenenye ffe obusirusiru bwaffe okulemererwa administration. Kooti ye yakola ekyobusiru. Aleluya. Kanso Subuga, looya wa famire y'omugenzi Sam Musi, akanyiza n'omulamuzi n'ategeeza nga kino bwe kigenda okuyambako okukendeeza obugulumbo. Tusuubira nti obukakkamu bujja kubeerawo n'okulemera okuwubisa poliisi ng'ono bajja bakiriyalinga kino, oli bwakiriyalinga kiri, oli bwagyayo kiri. Abamu ku bafamire baliko be balambuludde ku ngeri bakiranze Musi ne Nuru Musoke gye bakozesa olukujjukujju okwezza ettaka ly'omugenzi. Waliwo omwami omu bakiranze Musisi yakola olukujjukujju n'awandiikira Lands, n'awandiika akabaluwa mu Lands ng'agamba nti waliwo obukyamu mu kuwandiika amannya. Ku kyapa nti nno bawandiika bubi amannya ga Saamu Musisi Kasozi, naye ng'agamba mbu amatuufu yali Joseph Bakiranze. Patirisi Kyewalabye yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Tunayogera nga abali ebukoddo, twakola kya busiru, twenenye nga bwe twakedde ku makya ne tusaba.